oluvanyuma lw'okukuba emisomo gyabwe olukumi mutwe b'abantu abalala bakozesa akakisa kano okunoonya ejjamba okulongoosa obulamu bwabwe nga bayita mu kutunda ebimuli okukuba ebifaananyi ate n'okuyooyoota abaana abawala oba oyinza okukiyita okubabyula. Olwaleero tuyiseko ku ttendekero ly'Obwakabaka erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education eritikidde abayizi oluvannyuma lw'okukuguka mu mirimu egy'enjawulo era eno tusanze abanoonyi b'ensimbi batuuse dda. Bano bagamba nti okukola ku lunaku luno bakufunyeemu nnyo. Bakilanti bano batuwa ku ssente. Ekifaananyi ky'osoosanga wabweru nga siwali graduation kiba kya 12, ku graduation tukitunda 15. Tuba tufunamu capital abaavaayo. Gino emyaka mwe tulina okukolera ate ne twezimba mu bukadde bwaffe ne tubeera nga ne tuyaayaana na ssente. Kyokka newankubadde bagufunamu waliwo ebisoomoozo bye basiŋŋaana ng'emirimu emirala. Ne tubeera ne ba clients nga oluusi aze n'ebimutawaanya. Walaba omwana ng'addukira ku motoka. Omwana emotoka okyusaamu katono bw'oti nga bamulinnya ekigere. Nagamba si musango gwange ani yamugambye agigobe. Matiryo waabyo wabeyi ate nga abantu bajerega oyinza omutuukako n'akugamba nkuwa 12 waliwo wotuka nga byakunyigiriza. Ebifaananyi bwe tuba tukoze bakusoma bwe tuba tusasula oba tusasuddwa naye tibiba birungi kusinziira. Okwawukanako n'emirimu egimu wano emisinde gy'egikweyimirira empisa ate n'okwogera obulungi. Kyetaagisa buwembeefu n'okwogera n'abakasitoma bulungi. Tegwetaaga bantu bakulukulu kubanga awamu wetaaga mukuddukamu. Guno si mubi lwakuba nti gulimu emisinde era okugukola oba oyina kuba na maanyi mangi. Newankubadde mulimu gwa maanyi era nga gwakutuuyana tekirobedde bakyala nabo okuvaayo kugwenyigiramu okweyolera ensimbi. Kuba gy'okoma okwetuulako gy'okoma n'okuyiga obubbi. Ate nga ebintu nga bino eby'emikono byangu nnyo okukola kasi tosaayo omutima osobola okyekolera kuba nze nabino nze mbyekolera. Emisinde egisobolera nzirukira ddala. Then tuba tuyina era okufunako ku bintu ebirala tusobole okuyiiya embeera. Batutundako ku buno serial number. Omulimu si mubi. Buli mwaka amatendekero ag'enjawulo gafulumya abayizi abakuguse mu bintu eby'enjawulo. Kyokka okwawukanako n'emirembe egyasooka omuyizi yagendanga okufuluma ng'ekyokkola weekiri. Kyokka ku mulembe guno kyetaaga buyiiya na butanyuma mirimu okufuna ekigendo kuwangaza mu bulamu bw'ensi eno. Zedorin Nakajiri ku BBS Terefaina.